Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Mukama yerozibwe. Amina nnyo. Tuli ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Essaawa ziri 12:09. Ndi Sabina Kaggwa wamu ne muganda wange Kigula Peter. Sebo bweza kulwala sebo. Obuuza ku bantu so yonna gye musinzira okubanga muwuli tubaagaliza okuwuliza okulungi anjakula musabo n'abagole okusengenderedde nga bulijjo nga bagenderedde okuwuliza puroguramu eno ebeerawo buli lunaku olwa Mande n'olwokusatu essaawa eziti njukidde kojja wange Ndawula gy'osinzira yonna n'abenju nkulamusizza kuba nakitegeera nga ennaku zino naawe obeerako ku mpewo leero nsookedde ku ggwe n'abalala bonna abagiguddeko obugwingo badde otambuza atali minogigwako tusaba Katonda akubeere naffe atubeere tugumiikizaganye ate tuwulirize ebigambo ebiyinza okugasa olunaku olwaleero nga bulijjo kantumire ku Ssengange Yunia Nalukwago nti nkwagala nnyo Mukama akumpeera omukisa akulabisa omusana okutambula gukulembere okutuuka mulango gwawo gwe n'ennyumba yo n'abantu bonna maama wange Ane namulabyeko nsanyuka nga Mukama amujjanjabye atambula ali bulungi okusinga amawulire ge nali mpulidde mu kusooka omwami n'omukyala Musisi nabakomyeko awo naye mbalamusizza nnyo ati n'abooluganda abali okumpi n'abali ebunaayira ntera okubazingira munenga nti Mukama abampeere omukisa ne bonna abayimirira n'obuweereza buno kulanga bugenda mu maaso nkyabongera siganize mbasabira omukisa kuba mugulina naye nsaba Katonda abawa amagezi agabayingiza mu mukisa ogwo mugutambuliremu mugweyagaliremu mukulaakulane n'ensi etegeere nga mwaweebwa omukisa kubanga mufuuse omukisa eri abantu bonna abaweebwa omukisa ku puroguramu eno ewo mbimazeeyo ndowooza naye negase ku muganda wange okubatumira mwenna gye musinziira basumba banaffe bakozi banaffe Mukama waffe musumba Ofumbi omuneridaawo Bugerere musumba Semanda ekireka nkutumidde nnyo musumba Kamya mukwano gaffe David Lutalo musumba Kyobe n'abasumba balala mwenna muganda wange Butayi erudda olwo nabira ab'okuludda olwo n'abalala mwenna gye musinziira kansimbyeyo baganda baffe bali ebunaayira Peter Ddungu Makalucha Ezera n'abalala besimanyi abumanyiiko tubagaliza okuwuliza okulungi naddala nga mulina bwe musunyawo katusabe Katonda waffe omulungi atalina kyakunenyezebwa twagala kugulumiza kuwa kitiibwa na kwawula ku ebyo ebigulumizibwa newali kikwenkana yadde kikusinga Mukama tuzza okuweereza si lwakuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke mmanyi ak'omwoyo omutukuvu kisangule obulima bwa Sitaani bwazzaatulimba ate kisimbe amazima ge wamalirira atambuliremu baya bakiwuliriza n'ebyo bye balwana nabyo mu linnya lya Mukama waffe n'embeera gye tuyitamu Mukama ekwata ensi yonna nata tugikuteeka mu mikono gyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina puroguramu ekyomolo kya Mukama waffe nga bwe bategeezezaako leero ennaku z'omwezi ziri 17 olunaku lwakusatu omwezi guno ogw'omukaaga mwaka 2022 tutolontoka n'omulamu wa Mukama gwe yatussa ku mutima omwangu ku mutima gwe erife ng'abantu guyinza tukalubiriza kubanga wogera ebintu ebikontana n'embeera ze tubadde tumanyidde twatondebwa olw'ebikolwa ebirungi Bayibuli egamba mu Efeso 2:10 tuli mulimu gwe ogwakolebwa mu Kristo Yesu olw'ebikolwa ebirungi Katonda bye yateekateekedda ffe okubitambuliramu wagenda okugwa ku nsi nga Katonda alina ensonga lwaki yakutonda n'ebyogenda okukola nga yabiteekateeka kati omulimu gwa Sitaani kubuzaabuza oleme kuzuula ekyo obeere mu kulya nnaanansi mmere kuwasa bakazi kufumbirwa kuzaala baana okaddiwe obufe era abasinga tetulina pulaani yakubeera balamu ngali bwendekula nga nfuna sente bwolimala okuzifuna sente kageresa bwati tinga mpasa omukazi bwolimala okuwasa omukazi nga tuzaala abaana bwolimala okuzaala abaana nga tukaddiwe mulimala okukaddiwa nga tufa kati yo si pulaani n'akatono
use plan obaddewo obubeezi katonda tatondanga muntu kubeerawo obubeezi yaga tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri yaffe bakole ebintu ku nsi kuno bafuge ensi n'engeri gye bagifugamu eri tematika eriko enkola balina okukola kino babeeko na kino babeemu na kino baveemu na kino kati ng'ebinaava mu bulamu bwabwe banaakola ebyo bye bigenda okugulumisa erinnya lya Katonda kubanga bwe twagamba gye twasookera omwaka guno nti product eya company oba eya factory yeereetera factory eyo okugulumisibwa wano twamanyiira waliwo edda ebyennyanja bye baatambuza nga bayita Tafmark ekigambo Tafmark ne Uganda Fish Manufacturing Union ekyo ekyaggwanga naye nga baakifunza Tafmark engege nga batunda nkulubo nga tuyinza kibaati kati buno obugege obuto buddamakanga yinza amakanga sobola nga butonotono buti naye bali baatundanga bikuze endowooza akati ekyennyanja kya Tafmark nga olukyategereza kinene ne tuwaana Tampeko wano Tampeko nakyo kigambo kiggwa the Uganda simanyi Tampeko nkyerabidde ne kyali linnya lya kampani lirambulukuka naye ne tuwaana Tampeko kubanga Tampeko ebikopo byabwe gama zaabwe kyezaakolanga mu maka gaffe kyabanga kati nga kintu kiwangaazi kakati twafuna Colgate buli kikasenyese buli ddagala ly'amanyi yonna tuyita so nga Colgate yali kampani emu neekola eddagala neetuma erinnya Colgate naye nakati ne Close-up yabulira mu Colgate n'egundi yabulira mu Colgate ne tufuna Shell waliwo Shell and BP zonna zaali kampani z'amafuta eri enda BP yagita British Petroleum Shell baali baakola omukago ne batuuka ne baawukana naye Shell ne zikwatayo nga ne bogenda ku Caltex ngenze ku Shell n'agenda ku Total ngenze ku Shell naawe bijjukira nnyo kaakati byakwatayo akati kubanga products zaali nnungi nnyo abantu ne bagulumiza products ezo fine ebingi byakolwa nyinza okulomboja siri mukadde nnyo naye ndi mukulu ekimala okuba nti waliyo neddagala twayitanga kafenero n'ebyebiwuka antepa kaakati ebyo byonna byali bintu ebyakolebwa amakampuni ag'ebweru ne babireeta kuno ne bitukolera ne bitugasa ne tumatira wayambalako ku saati gye bayita yamato zayo jiro efaanananga yamato baga eno si yamato naye nga zonna njeru so ebintu enkola yaabyo yeegulira ki erinnya kati kwe twajja omulamwa guno okugamba nti for the excellency of his name olw'obulukulu bw'erinnya lye mbeerawo nga Sebina obeerawo nga Kigula tubeerawo ng'abantu ng'ebigenda mu maaso mu bulamu bwaffe birina okulabisa obukulu bw'erinnya lya Mukama bwe kitaba bwe kityo tetulina kyetugasizza tetulina kyetugasizza kati waliwo ebintu bye tukola ebiweesa erinnya lye ekitiibwa naye waliwo ebintu bye tukola ebiswaza erinnya lye nina akadokumenti akamu ke naadde ndaba nga boogera ku madiini amakulu ag'omu nsi baavudde ku Buda ne bagenda kwani ne bajja ku Bukulisitaayo n'Obusiraamu kati ago gali abiri agakontana in fact Obuyudaaya bunafu nnyo buli eri waggulu mu byawaggulu ennyonyi yakikoze simanyi wangeri kine nga bakulaga kakati eddiini zifuga nnyo nnyingi naye waliwo eziweesa Katonda ekitiibwa n'ezitaweesa Katonda kitiibwa kati Obukulisitaayo buli mu kabiga nti nabo bufuuse kuzimu ku madiini agataweesa Katonda kitiibwa ng'ogenda okutunulira abalimu abagaatula abagakulembera ne be bakulembera waliwo ekibuzeewo tetuyinza kuwaanibwa nga bebawaana Colgate tetuyinza kuwaanibwa nga bebawaana Sunlight bamuyitanga Sunlight lyerinnya lye bamuyita Sunlight tetuyinza kuwaanibwa nga bebawaananga ono bululu bwagubulula engoyi tetukyawaanibwa era kati ebintu bye tulina no mu Uganda ebimu baga bicupuli kubanga biva China bakola buli mutindo omuntu gwayagala kati naffe tufulumya buli mutindo gw'Omukulisitaayo
oyagala gwa kuchamuka tugulina oyagala gwangeri tugulina je guliko gatukola mitindo tugende tutunde ekitunda tubigonzezza nnyo tukola ebigenda amangu ebigira amangu ne motoka za leero tezikyali mpangazi nga zadda ati n'obukristaayo nabo bufuuse bwe butyo ati no waliwo ekibireese okubeera kityo olwayo twagala okwogera ku mutwe juzi twayogera ku the beauty of family obulungi bwa family kuba twogera ku kigambo kino discipleship obuyigirizwa n'ebigambo byempulira ku mutima olwaleero byensaba Katonda atubeere bitukolere kubanga abantu tulisiivinga okuva wa Katonda naye tumala kuwaayo oluusi ne tukakasa ddala kino Katonda kyabadde atadde ku mutima ku lwaffe olwayo njala kwogera ku kigambo the curse on divisions ebigambo bikalu ebyo the curse on divisions ekikolimo ekiri ku njawukana ekigambo kino kasi saagadde mu kitwale ng'ekikolimo Musa byalagula asogera ku ngeri naye obuzibu oyinza kigonza nga ndi obuzibu obugwa ku njawukana family ye unity eyegasa awamu abantu abali awamu abemanyi abeyagala abefaako abebeererawo twakyogera ku mulundi guli naye ekitali ekyo kyonna kiba kyawuddwamu family eba eyawuddwamu Katonda yatonda family era nassa mu lusuku family era n'asuubira abantu okukula nga family era abantu okuwangaala nga family kubanga ekyama kyonna ekyobuyigirizwa n'okweyongerayo n'okweyongerayongera n'okufuga kiri mu family era Katonda tateekangawo muntu kufuga muntu munne ekyo tekiri mu byawandiikibwa olaba weesise naawe agambye bafugenga ebintu naye si kufuga bannaabwe ekyo nzaga ndi kakati tube na bukulembeze obukulembeze kirala n'obufuzi nakyo kirala kati abasinga banyumirwa nnyo obufuzi okusinga obukulembeze era ebyo bizeewo olw'okubanga omuntu yava ku mulamwa gw'obwa Katonda katuddeyo ku nsonga Katonda omutima gwe guli ku family era bw'aba abulesinga ng'agaba omukisa aguwa family bw'oba ng'oli awo nga Mukama akuyimusa mu family yonna nga guwasoma nnyo yakuwa gw'okubeera n'oluwalo olw'okuyingiza omukisa mu nnyumba yonna bwe weesala ku baganda bo ekikusala ku nnyumba yammwe oba osalayo omukisa bw'abanga yakuwa amagezi ga famire yonna bw'abanga yakuwa kitiibwa kya famire yonna kaakati bonna abagattibwa ku ggwe basaanye okwekuuma empisa zaabwe kubanga naawe gy'obeera eyo obabeerawo nze nina mwannyinaze Nalweiso azannya emizannyo bayita Nalweiso kati mu famire ya Ssentongo ne mu nnyumba ya Wamala yatusinga okumanyika omu ku badde abatutumufu ennyo yali Difiri Wamala Katumba yafa ebbanga eryo Ssentongo kitange yamanyika naye mu biseera biri eby'endayiga nga basaveya abaagenda okupima ettaka ly'endayiga abatambulanga n'omunene yamanyika bw'atyo era nebiggwako mangu kitange Lukwago teyamanyika nnyo naye yali amanyiddwa akabamanyako buyonjo ng'alina emmotoka Volkswagen Beetle UAA 884 eya light blue sky blue nga nnyonjo motoka ya Lukwago nga terinywamu mukyafu n'amanyika lw'ekyo ne ku kyalo ne bamumanya ne bwe yafiirwa nga teyagala abantu kujja kuddugaza ate naye yayitirira genda walala bamumanyako lwa buyonjo omulala Sempeke ye yafiira mu lutalo bamumanya lwakuba yakolagananga n'abayeekera mu ngeri eyo mu lukoba omwami w'ekyalo ne bamanyika naye mu bonna bonna tewaliwo yamanyika nnyo nga Nalweiso bw'amanyise kaakati bw'abanga ali eyo ne mmala njogera nti nze ndi mwannyina wa Saala Nagawa Nalweiso kaakati kinkakatako okutambula nga muweesa ekitiibwa nga erinnya lya famire lyaliggyeeyo nange entambula nga ngolola ebigere byange nneme kumuswaza ate naye kati aliko ebbanja ddene obutakola kintu kinaatuswaza kubanga atuviiriddeyo kati bwe mpita naye emiryango bagiggula
awatandiggudwa waggula kubanga omukisa gwayita Katonda omukisa aguwa famire guggukira ku muntu naye aguwa famire. Era ne bwe twogera bino ebyekisa Pawulo aga nti ekisa kye naweebwa ku lwammwe. Ffe tuyinza okuwaana Pawulo naye yali yemanyi nti ekiyaweebwa kyonna kya famire yonna. Era nange mwenzisa okutegeera nkitegedde nnyo nti ekisa kino nange ekyampeebwa si kyange kya famire ya Katonda. Kitegeerekeko oba kigula ekirabo ky'olina kyonna si kikyo kya famire ya Katonda. Kati famire eyo nnene nnyo niyo omutawaana olina b'otogasiza era leero n'abalala balina ebintu bye weetaaga abatakugasiza. Lwaki? Kubanga waliwo agasenga agaatwawula. Ebyo byobulako byonna bikubulako kubanga ababirina tebabituusizza gy'oli. Sitaani yafuna olugezigezi n'aluyisaawo bulungi n'atwawulamu ne tufuuka abapentekote abo tebakolagana n'ababaptisiti ne tubaamu n'abamethodisiti abo tebakolagana bulungi n'abapresbyterian ne tubaamu n'abazuukufu abo tebakolagana n'abeebafu. Olagyendaga ne tubaamu n'abakrisitu tebakolagana bulungi n'abakristaayo. Kyengamba the Roman Catholics tebakasibira wamu na Anglicans oba Protestants in general. Abadvent bo ne baga namwe baba muri eyo ne temuli nga ffe tetwagala kubeera nammwe. Era bw'ojja bw'okukebera obanga oli waffe. Ebyo yabisheekawo ebisenge ebyo. Yalina amawanga yalina akoze divisions bbiri. Yudaaya n'abamawanga ogusenga ogwa wakati n'agujjawo ebiro ebyatuuka n'agujjawo naye kaakano ate bw'atuyita okubeera omubiri ogumu sitaani yajja enkola n'etuyingira n'atusensera n'atutematemamu ekitugaanya okweyongerayongerayo ng'abaana ba Katonda si kirala kwetemamu. Kyenvudde ngamba the curse on divisions. Ekikolimo oba omugugu oba obulwa obuli mu kwetemamu. Kati ekyatutemamu kyonna kyetwagala okutunuulira ate bwe tutaba na mutima ogwo gukirwanyisa Katonda yeetawangula buli mulembe akuŋŋaanya ababe n'abajja mu bigwa eyo gye babadde bakonera mu biveera gye badde bakulira agaanirayo bawoomerwa eri era abaleka eyo kubanga eyo gye baagala. Abave tebayinza kuwummula na bibiina tebayinza kuwummula na kwetemamu. Naye bw'owulira ng'oli mu kibiina owudde oteredde bw'otyo gaffe twamala twatuuka oli mu kabenje kanene. Kino ekyaffe kino wane waffe wano tukola bwe kino ekyaffe kino tetulinga bali. Ekyo nkitya mu mutima bwe nkyogera kubanga mmanyi nange ng'omuntu mbitambuliddemu kyangu okubibeera era nnyinza okuba nga mbikubiriza. Nnyinza kubanga kikifaananyi kyenkuwa naye kebera mu mutima Katonda akebera emitima amanyi nkikyawa n'okukyawa kwonna nkitya n'okitya kubanga mmanyi teriyo kalungi kava mu njawukana. Erinnya eryo kanitume denominationalism. Denominationalism okweyawulayawula okw'obubinja okw'obubondo. Tulina denominations, Christian denominations. We nasembayo okusoma ku statistics ziri 3,600 n'okusoba. Obubinja 3,600 n'okusoba. Naye bwonna bunafu bwonna tebulina maanyi tebulina gye bulaga. Ne kooli mu kigula nga nkatwaliddeko tekana kakyekalaga okuako nga kazzeeyo mu nkola eya Katonda ey'okunoonya obumu ku famire. Obulungi buli mu famire nti eyo gye tusanga okukuzibwa, gye tusanga okulerwa, gye tusanga obuzadde, gye tusanga obulagirizi, gye tusanga okutendekebwa n'okugunjulwa okuvaamu ekintu gye twayita mentoring, nurturing, fathering, apprenticing, training and coaching. Ebyo obisanga mu famire gye babikuwa nga tebirinaako kigendererwa kirala. Banoonya oveemu ekintu ekigasaaki ensi. Mpeeredde abaana nawe kigulo kyaweerera.
abaana bagenda kuweereza nze bagenda kuweereza ggwanga mpulidde bulungi nnyo kuweereza ki baana ggwanga abasawo oba balooya sinze gwe basiiba bajjanjaba balala kati nze nabateekamu investment yonna babeere bulungi naye nga bagasa ensi famire ekute nga sina nekigendezebwa kirala mu famire ekukajyoyinza okisanga naye bwe kitabeera mu nkola ya famire kifunzibwa nekiteekebwa mu nkola ya denominations ey'ebibiina kaakati olwo oba okolerera bibiina era ekyo kitta obusobozi bwonna ekimu ku byasuula Mmengo okukozesa kigambo mwana waani ekirala ekigenda okugisuula kufuba kudda ku ntikko yaki nsiriikiridde nkimanyi nti ebigo byetukozesa bano baleka bazimbisa lubege bazimba byabwe nagenza okulya ne Bunyoro nawo bafuba kudda ku ntikko kati entikko eyo yenkanawo obugazi bameka bagenda okubeerayo bwe munaatandika okulwanira entikko then divisions muzireese tewajja kubaawo okukulako tewajja kubaawo kweyongerayo omutawaana nti ebyo biri eri mu nsi naye ne mu kkanisa bingi ate gye bifumbekedde era amaanyi ag'okwonoona gye gava ekimu ku byasuula Uganda mu ntata madiini bano nga basika bazze eno bali nga basika bazze eri abakatuliki tebalituula ku ntebe abakatuliki nga bagana naffe tulina kitugamba ne wabaawo obutawuliziganya kubanga baagaana okukwatagana gye baava ne bajja kuno n'enjawukana zaabwe ne bakisigamu enjawukana na buli kati tujatawaana lwakigamba ekyo the cut on divisions obulokole buno bwaffe obulubava Canada bwaveeyo obuliwo kati bwe tumanyi buno obupentekote bwaveeyo ebyafaayo nze siri mukugu waabyo naye nina ababimanyi era baabimulya ebimu birinako ne likuli Assemblies of God bwe nawulira Assemblies of God naye bwe baatuuka kuno ne beeyawulamu eri mu chachi ne gospel mission faithful gospel abo be basooka okubeera abasaale kuno bonna baava mu nsi y'emu baava kumbi mu organisation y'emu naye omu yayita mu munne bwaki balina engeri gye beeyitamu ne batandika okuyombera kuno era ekyasooka kuno ntalo za erimu na gospel mission okuva olwo obulokole bweyongedde ntufuuka bangi naye ng'emirandira giri egy'okwawukana gikyaliwo abasajja eno bannaddiini twewuunyisa tumanyi okutuula ku mikolo ne tugaziya fulakuteeri ne tuzimba ne tugala tuli wamu naye tetukolagana n'akatono so ng'ebiyamba eggwanga tubirina naye tetukolagana n'akatono muwange okutuuka okutta abasomi kyava ku ebyo ng'alaba bano bagamba bwe bati olwokolera katema agandi waaye bano bantabudde nali ndowooza nti bonna bakiikirira Katonda omu ne baleka bakatonda banjawulo kubanga ekyamazima kasita mubaamu enjawukana bakatonda bo bafuuse banjawulo kadde mwako kasita mutandika okubaamu enjawukana bakatonda bo bafuuse banjawulo gwe byakutabula si byebyo Katonda tayinza kubeera Katonda omu n'atuma gundi ate n'atuma ne gundi gwe tayinza kutuma kugenda kukima mwana wo ku ssomero gotera okubyogera ye lwaki wabyogera nakirowooza ne nga nti Katonda ddala bw'aba yatuma Muhammad n'atuma na Yesu Katonda yaliko obuzibu bw'aba nga yabatuma bombi bazze n'obubaka bwa njawulo eri abantu Katonda yaba alina obuzibu naye nekirowooza kusinzira ebintu byakola nga byamagezi tasobola kukola kya busiru ekyo tasobola kutuma mwana nga mwana wamutwala ku ssomero n'oleeta emmotoka 3 zonna zimukimu ne bw'oba mukagga nnyo era omwana ono waaba omugezi alina okwetegereza kuba 3 kuliko omu akati awo navanze naye nenga nti wano wendi wandikwa wakyamu anoonya watuufu anajja na identity card era eya taata yoyo kati bwenasoma ekyawandikibwa nekigamba ddamira ku mirimu gyenkola nenda bange gyendi eya Muhammadi
eritiikirira Katonda. Yose nosalawo ng'otegeera. Nga ntegeera ku Mukama waffe Yesu Kristo. Era navaayo nga maze okulaba nti mu batuufu ono taliimu. N'enzija eno mu Bukristaayo naye ate nesinga nabakutte Bayibuli bangi. Naye bonna bagamba Yesu, bonna Bakatuliki, Baprotestanti, bano balokole, bagwana bakiringa ati kati omutuufu y'ani ku bano. Bategeera yo wakyamu. Naye nabano balina obuzibu. Kati akatogo akali awo kayitirivu. Yogera ne sitole kubanga kati onsisinkana nze neyogera n'ebyaddirira awo kubanga ebimu ku byakotawanya byebyo. Kati nkusisinkana awo kuba nasingana Ssentongo yali mukama wange ennaku ezo. Nga walokose tiye mutabani wange yalokoka mulokola ali eyo muso yandeeta nakundaga kubanga najjanga ssaawa za kumakya ndowooza nga tonaba kujja waawo wakoleranga kuba nga nzija leeti ng'akundaga nga tubeera ffenna wandaga wali we tukuŋŋaanira wannakiranda. Naye ate abanda banga ntambula naawe abasumba abaali walingo seeti oli ne Kaggwa mutaani wa Ssentongo ng'olabye ate wavudde mu seppiki ate kati ogwa mu kyoto oyo kati tagatta tawa kimu kya 10 tetumanyi na yasomera ate nengwa kati janguke waffe kati nva magamba nti bannaye omusajja oli bw'aba ali mu buzibu ayite tumuyamba tumuyambe tulabe titasoboka ate tayinza naye Mukama n'afa ekisa oyinza okuba ng'okyabijjukira. Mbijjukira bulungi mbeera okuŋŋaanya awo abamu ne tufuna akafo eri wansi ne mutandika okubeera nga muli mu Bayibuli omwo okubagana empawa kino kiri naye nga nze ŋŋamba mu mutima gwange kankole minzaani nja kulaba omutuufu. Naye n'obakuba ebibuuzo ne bakuba ebibuuzo n'obakuba ebibuuzo nga n'okumaliza nga nti siri wakyamu. Kati awo nagumira natandi kati nekijja kijje gende mu maaso era neŋŋamba nti bino oli bivaako ate nze mbyongera mu maaso awo netandika olaba kati neeno obuzibu obwatutuukako tusanga ng'ate naye eriyo okwemeketa ngenno nzikiriza nti ekimu ku bintu Katonda byakyayira ddala ze njawukana ezo kubanga ye yatandika famire emu abantu bonna bave mu famire emu nga balina okwagalana bokka n'okussa ekimu bokka n'okutambulira wamu n'okuyambagana bajjuze ensi bagifuge bonna bafuge. Kati nze nzadde abaana bangi naye nfugira wamu mu bye nnina nfugira wamu nabo era kati ntula nabo ku mmeeza nituteesa tukole tutya kino tukole tutya kubanga baakula ne bakuzibwa tuteesa. Sikyafuga bafuge era bwe banga nkubira w'amasannyalaze mukulira bukubizi nti ssebo Mukama wange nina ekizibu bwekitono naye ampeereza nga nange omuweza naye bw'aba kubanga baali bato ne mbakuza baafuuka bakulu bannange nfuga nabo. Katonda bw'agamba nti tulifuga wamu naye kubanga atukuza tusobole okutuuka ku kigeera kye tusobole okufuga wamu naye. Pulaani ye si yakutufuga, pulaani ye yaffe kufuga wamu naki naye. Okutufuga kibi tata si kibi naye eyo levo ya wansi okubeera ne mukazi wo ng'ofuga mufuge oli wa wansi nnyo mukazi wo mubeere naye mufuge ebye mulina. Waliwo abayinza okunyiiga naye kyekyo. Njagala ogere mu kitabo ky'Engero obudde butambuddeko essula ya 6 olunyiro 12 okolobole paka ku 19 tuwogera ku kigambo kino the curse on divisions or the burden of denominationalism. Oyinza kifula kyonna kyoyagala naye nkubidde ekifaananyi nti kino oba we omuntu anoonya okwawukana yawukana nga tekuli mupango ava ku mulamwa omulamwa gwa Katonda guli kumu buli ava ku mulamwa gwa Katonda yeetako obuzibu bw'atayinza na kunnyonnyola ebintu bigenda mukaluubirira nnyo ajja kutambula ng'omukolimire agenda kweyagala kubanga byakola tebiri na mutima gwa Katonda. Sitaani bukyanga ayawukana ku mugendo gwa Katonda
katonda si abonaabona sitaani abonaabona n'ekintu buli kyapanga kyekifa ngero ensula ya 6 olunyiro 12 okutuuka ku 19 ngero ensula ya 6 olunyiro 12 wagamba bwati okyosoma n'obwegendereza mpola mpola omuntu ataliiko kyagasa omusajja ow'obutali butuukirivu atambula ng'alina akamwa akabambaavu amala googera atemye amaaso ayogeza bigere bye abagula n'engalo ze obubambaavu buli mu mutima gwe asala obubi olutata asiga okukyawagana ennaku zaaliraba teziriva zijja nga tamanyiridde amangu ago alimenyeka awatali kuwonyezebwa waliwo ebigambo Mukama byakyawa weewaawo 7 bya muzizo gyali amaaso ag'amalala olulimi olulimba n'engalo eziyiwa omusaayi ogutaliiko musango omutima oguyunja ebirowoozo ebibi ebigere ebyanguwa embiro okugobereza ettima omujulirwa ow'obulimba ayogera eby'obulimba n'oyo asiga okukyawagana mu booluganda ebyo bya muzizo betwogeddeko eyo nkola eri mu bantu sitaani bakozesa okwawulayawula mu bantu okutta ekigambo kye bayita famire katonda kiyateeka ku nsi mu Befeso 3 olunyiro 14 lugamba nti kyenva nfukamira bwe nti ku maviivi gange ne nebaza katonda ebika byonna eby'omu ggulu ne ku nsi kwe bijja erinnya. The entire family in heaven and earth derive its name. Ffe twatondebwa nga family, bamemba ba family yani ya katonda. Era mu Befeso agatusa nnyo ba munju yatujjako ekyakitwawula ng'Abayudaaya n'Abamawanga ne tunakijjawo ffenna natufuula ab'omunju abakkiriza obanga owetantala n'oyatula Yesu nga ye Kristo omwana wa Katonda omulamu era n'afuuka mukama w'obulamu bwo oteekwa kubanga walokoka. Bw'oba tewalokoka baakulimba kirala, ate bw'obanga walokoka wafuuka wa Luganda n'abalala bonna abalokoka. Katonda tabaagala kukibendera kirala kyonna. Muli bayigirizwa be, muli baana ba mu nnyumba ye. Naye bw'okulembeza obuzuukufu ogenze, bw'okulembeza obwebafu ogenze, bw'okulembeza obupentekote ogenze, bw'okulembeza obukatuliki ogenze, bw'okulembeza obwadiventi ogenze, bw'okulembeza ekintu kyonna ekirala ogenze. Kubanga ebyo byebintu sitaani byakozesezza okwawulayawulaki abantu. Kumira ku mazzi katono awo kangamire. Akakodyo k'omulabe sitaani kalina divide and rule. Obatematemamu obafuga osobola obafuga. Era kyetuba tulina okwewala ebintu byonna ebitutematemamu kabe ebirowoozo nga Oluganda ng'alina kyakoze ekikwesittaza tekagamba nti akambiveeko kambavemu kangene enkole kino. Bayibuli egamba tugende tutabagane. Mukama waffe agamba nti obwakabaka bwonna kasita bwawukanamu nga butuuse okugwa. Kasita bwawukanamu mu kulonda kuli okwaliwo emabega waaliwo eyo bwesijja kwogera yeesimbawo yaliwo erusi nga kyeyamaani naye atuuka okwesimbawo gwokubiri mukyala we n'abeera ku bantu tasaana kufuga. Naye n'abaali bagenda omuwaaka lwe baga omukyala waayogeredde bwati byamanyi bikulu. N'omwana neegatta ku mukyala. Ekyo kyokka kyalemesa omwami oli okuyitamu.
ab'omulyo kasabaawukanamu kikyosuubira bali ab'ebweru okulowooza ebamala nti oli alina kyamanyi fe kirutamanyi alabuse kaakoze atulabulabulabuzi esebo kansembiro kano ate ye Katonda agamba nti waliwo kiri mu Zabbuli oba 33 oba 13 awo nga bwe kiri ekirungi abooluganda okutuula wamu kimanyi nnyo ffenna nga batabaganye balinga bwe kino nakino we kiti kati ekimusanyusa ffenna nga tuli wamu naye sitaani kasaataniko twawulayawulamu wate okubaawo ensonga yakola kino ensonga weziire tulina okuzirogera eddagala okutabagana kwekuliwo okubaawo temulina kuvaamu kugamba tino tweyawuleyawule kikulu nnyo ensonga weeziri abakatuliki n'abangirikani ensonga weeziri nebaganye okutuula okukola ku nsonga kaakati waliwo nze omusajja ali ku UBC amanya gensobola okugoogera kubanga kati kimukwasa nsonyi omwami oyo ayagala nnyo okulanga puroguramu zino ezengenge zigenda ku mpewo naye ng'ava mu denomination y'abakatuliki kati yayagala Kristo okusinga ekibiina kye eyo y'engeri y'obwakatonda kubanga asobola okulaba ekiri eno nina abayinza okungasa bangi nnyo mu bibiina ebyo ebyenjawulo byonna eri abanga sennyo betwetaagira ddala naye tebayinza kuntuukako kunnyamba kubanga abateerawo gusengenge ogw'enjawukana zaabwe baayinasa ebintu nange nina bennyinza okugasa bangi nnyo kuba baana ba Katonda naye tuukako kubanga ekisooka lumu nagendako ne mu kkanisa omusajja omungangirikani kyaki ekkanisa eri Makindi eyo yandaba n'alaba mulimu ekirungi muono nampita nengenda mpeerezayo mundi ogwasooka naye bafuukira omukisa ne bampita ogwokubiri bwe natuuka wali omukulu nasangawo omulala ensobi ye yampita kolo teyaliiwo yalina ebimukuttira akirewa n'atajja mu bwangu kati ntuuka mu vestry eyo bambuuza ulyanyaniriza nga balasawa yokubulya tugende nga nzijira mu lukalala lw'abaana ababuulizi olenge gye bayingira ekitiibwa nange nzijira mu abo sebina kaabwera mwe nzijidde naye kwolwo nze mubuulizi ow'olunaku nina saavisi 3 esooka neddako kati mwesooka mwe bantemerayo omukulu lwe yatuuka ali n'abuuza naye omuntu ono simumanyi kyava mbuuza kozi ova mu kkanisa ki nenjogera mazima kirinnya kyaki fellowship nga ekitawulirako kyaki mu Uganda njakuga nakoma mu kasoka era awo we banzijirayo nasigala wali ne bateekawo ordinandi ne banyigawo omubuulizi w'amangu awo n'abuulira kati we tudda mu ofiisi omusajja nannyanya ndi munnange abantu baawano nkiddemu sikumanyi gy'ovudde ati oyinza okwogera ebintu ebisasamaza nikireeta omutawaana wano ate ne banvunaana nga neetondera bwatyo nga nsalibwayo abantu ne bataweebwa mukisa olwo kubanga ebibiina eddiini yali temmanyi yannyamba nampa ku breakfast ye netugirya bulungi nali ne mutaani wange bulali twamala okubira netutambule netugenda awalala taasobola kuweereza kugasa lwa nsonga eyo siri waabwe nze kanyongerera nkunywese ku mazzi gakanganywe twasi nze waliwo wenakyaza abooluganda abangirikani kyaki ne kwaya yaabwe kanisa ewaffe naye olwo we baawuliriza n'okuwuliriza saabisi yonna n'okubuulira ne nange ne bampitako n'engende waabwe naye buno bwe buzibu bwe nasanga abapentekoote bannanga abaninaanye naanyaawo naga nti abeeyo temugendayo balimu oluprotestanti kikulaakolagana abaprotestanti olya bayimba n'ennyimba z'abangirikani kyaki zino zinalyoka nengutenga z'abangirikani balimu obwangirikani tebava okay akati twasoma mu Zabbuli mu ngero essula 18 olusooka luli bw'oba sobola okulugwako nawe lusome leero mpulira nga tukubiriza bukubiriza ku nsonga eno yute eri mu famire n'ekikolimo oba obuzibu obulwa obuli mu kweyawulayawula Zabbuli tunulidde olwali engero 18 olunya olusooka twalusoma luli tuluddamu buzi eddakiika nzibala wano nina we njagala tutuuke mu Mukama waffe naye bino bikulu bw'abanga atusimbyeko oluga tusimbewo awo 18 olunya olusooka tugamba bwe luti eyeeyawula anoonya kyeyeegomba yekka era alalukira amagezi gonna amatuufu okay kakati ge mu lubereberye essuula 4
olunnyo olw'omunaana okutuuka ku lw'ekumi kasitole kaffe tukajje bulungi wano tuli ku muganda waffe Kayini famire Katonda gye yatonda ebeeremu kagetandisa okwawukana ate bubi beetema omwasse munne kati wulira bino biriwo Kayini n'ayogera ne Abiri muganda we awo bwe baali nga bali mu nnimiro Kayini n'alyoka agolokokera ku Abiri muganda we n'amutta Mukama n'agamba Kayini nti aluwa Abiri muganda wo n'ayogera nti simanyi nze mukomi wa muganda wange n'ayogera nti okoze eki ninkaabirira mu nsi kale kankano okolimiddwa mu nsi eyasamizza mwakaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo omukono gwo bw'onoolimanga ensi okuva kankano ekuwenga maanyi gaayo mu nsi onoobanga momboze era omutambuze Kayini n'agamba Mukama nti okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa laba ongobye leero mu maaso g'ensi era mu maaso go wenekanga era naabanga momboze era omutambuze mu nsi njakulaga nti Adamu bwe yayonoona teyakolimirwa baga ndi ensi ekolimiddwa kuki ku lulwo naye Kayini kino kyakoze okutema famire natta n'omuntu mulamba kimukolimiza okolimiddwa n'agamba nti ekibonerezo kyange nga kinene kisukkiridde yakiwulira ekisinze n'ekyadamu ekibonerezo nga kinene kisukkiridde kamuga nti ajja kubeera ebintu bibiri emmomboze wekira bakiise batya mu Luganda mu Luzungu bakiise a fugitive omuntu adduka buli wamu odduka bubisi totereerawo emmomboze aimless wanderer vagabond gw'omala gataayayo tambula butambuzi kubanga ekyalesera Kayini obuzibu kiki ye yalina ekikyamu mu famire Aberi si yalina ekikyamu naye Kayini n'agaana okutunuulira ensonga ez'obukyamu buli mu mutima gwe n'alyoka addira mukwano gwe bwe baakula ababiri bwe baakalyanga bwe baazannyanga bwe baateeka enkuyo olw'okubanga ameze akasajja ku mutima n'agolokoka n'amukuba naye Katonda nga amaze kumulabula kino ekyo ky'owulira ku muganda wo nga si kirungi kati abalokole tulowooze tulina ebintu bye tulowoozaako ffeffekka nga si birungi kanaga naye nga muganda wo mwogeredde amafuukuule nga mangi bulala tewaliiwo ngeri ndala bayibuli etuga Yesu abikalu yagandi mu famire muganda wo bw'akubaako ensonga okwawukana kuleme kubeera kwangu genda eriye mwemwekka babiri mwekka mutuule mu nsonga eyo bwebeegaanye mu famire mulimu abalala twalayo abalala babiri o basatu ensonga mugiyitemu bwebeegaanye mutuuze olukiiko lwa famire yonna kubanga okwawukana kwa famire Katonda akolaki akukyawa temuli kalungi kagenda kuvaamu Deni bw'abanga agaanye olukiiko lwa famire yonna ng'agaanye lwe mufune obuyinza obuga nti kaakati munnaffe katukubale ng'atali mmemba wa famire eno beera ng'abalala gye tuli era Pawulo akuyigira nti n'ekyo nga mukikola okumuteeka ebweru eno waliwo ebimubetenta kubanga ebweru wabi walinga Kayini gy'ali bw'anaamwota ajja kulaajanaga ndi banaye mu nkomyewo ajja kwetonda ajja kudda naye kaakati bino ebiriwo mu kkanisa omuntu okwawukana ne banne kyangu abantu okusalayo obusazi nakyo kyangu nga tebakuwuliriza nakuwuliriza ekyo si kituufu nina abooluganda nange mmanyi nina benjogerako bwe mba mbuuliraga nti kati agamba gundi soogedde manya naye nabo eri abawuliraga naye nolwe byayogera bikyamu nze nasoomooza bona bwe mulembe gwange olwamanyi ne baga nti mutuule mujje tutuule nze bino byengamba nange sigudde bugwiddalu bino byentegeera oba mulina ebirala bisinga ku byo mujje tutule tutegeere baagaana okutuula badda mu kubekusa ŋŋambo na kwogera bitasaana tebeeyongerayo kubanga omugugu gw'okunoonya okwawukana n'okusiga okwawukanya mu bantu gutuula ku gwa kikola gw'oteeyongerayo
ontegedde bulungi okuzimba ebyawandiikibwa bitulaga ekkanisa mu bifaananyi nga biibyo nali njogerako ne muganda yange netutunuleko ebigambo ebifaananyi by'ekkanisa bino ekkanisa ggwanga ekkanisa famire ekkanisa mubiri omubiri gutambulira wamu eriiso bwe lirwala ebigere bye bigenda mu ddwaliro akabina ke bakuba empiso naye eriiso lye lyakoze eki eryalonde so tuteeka okuba nga tutegera nti ebyo bitambulira okuzimba eggwanga okuzimba famire okuzimba omubiri kitwala amaanyi mangi kitwala obudde bungi kitwala omutima omunene okuzimba ebintu bino naye omuntu omutima omunafu abizimbulula nga talina nafu tanumwa na kunumwa Kayini yakwata omwana wa nnyina gwe yabeeza mu lubuto emyezi 9 gwe yazaala n'amusalako ekirira n'amubikka n'amuyonsa n'amukuza n'afunira Kayini munywanyi we bazannya bwe bafaanagana ne baligitta teyamulaba mukaawa mu ddakiika yali amukubye amaze okumutta ate nga tafa nayo ontegedde bulungi so amaanyi aganoonya okuzikiriza ebintu bino ebikulu Katonda byatunda buli kiseera gatubeerawo ku bbali gaagala okutuyamba okutukozesa Katonda agamba Kayini naye bw'otwekebe bw'oteerongoose ekibi kiri ku mulyango era kyagala bulamu bwo naye osobola okukiwangula Kayini teyawuliriza n'agenda ayita mukwano gwe ne banyumyanga abantu okuvaawo ng'amukubi amutwala Kayini Aberi agoberera Kayini bagenda mu nnimiro amugamperekeraako bagenda mu nnimiro nga Kayini ekimuli mu mutima akimanyi mu kifo ky'okumubuuza nti gwe kino okikola otya yanoonya engeri gy'amutema amugyewo eyo y'enkola ya sitaani babega nti okuva mu lubereberye sitaani ye mutemu sitaani atizuddemu ebikozesebwa akati mu ffe okutukozesa okuleeta divisions zino ate era Katonda azudde abantu bakozesa okuleeta okugatta awamu lwaki divisions zino sitaani azaagala kubanga bw'atwawulayawula obusobozi waffe abusaasaanya eggaali ejja okuva mu India ejja nga eri mu bokisi naye nga ggaali n'eggaali eyo kubaako ekintu kyeyetikka kyetambuza bapanga mpange wateeka okubaawo akola omulimu ogw'okupanga kati Katonda akola omulimu ogw'okupanga abantu baalokodde okubakolamu eggwanga limu eritalina nsalo abakolagana abalina obusobozi obwenja ekengere bagisiba ku lugalo bagisiba ku mayembe ga ggaali olujegere lubeera ku ggaali olutabeera ku ggaali terulina mugaso ennanga ebeera ku ggaali bwe tebeera ku ggaali terina mugaso empagi zibeera ku ggaali bwe zitabeera ku ggaali zetikka micomo ogwo si gwe mulimu gw'okwetikka micomo omulimu gw'okubeera ng'ogattiddwamu mu Kristo Yesu ne muvaamu ekintu ekiyitibwa eggaali eyeetikka abasaabaze n'emigugu naye kati sitaani kyabalagandika basigale nga babaawudde oli n'atwalako n'ekkengere omulala n'agenda n'amayembe neepanga kuba yalina obuyinza omulala n'agenda okututteka bayibubayi ebyo byonna tebikola okuggyako nga birwamu ekigambo eky'obuyigirizwa kikolebwa mu famire bantu abatudde awamu kubanga teri alina byonna sebina talina byonna alinako katini kigula talina byonna alinako katini ffenna gye tuli eyo buli omu alina ekintu kana kiyamuteekamu nga kigasa nsi eno naye okukikozesa tulina kubeera wamu ng'ekkanisa era kyovula nti omulimu omunene ogw'obukristaayo okukuuma bumu obw'omwoyo Pawulo awandiika mu Efeso sula 4 kyenva mbeegayirira ng'omubiri wa Kristo obuwombeefu bwonna bubeere mu mmwe okugumiikiriza kwonna kubeere mu mmwe nga mufubanga okukuuma obumu obw'omwoyo mu kusibibwa n'emirembe nga ffe tukyagala kigula nja kukwesibako nga nawe bwewanneesibako nze okwawukana nange ojja kufuba ekisoboka nakubaawo bwe kinaasobokawo nja kuteekawo engeri endala gye nkukima kubanga y'engeri entuufu wateeka okubaawo okufuba okwo kubanga obuyigirizwa buno bwetaaga ekifo omuntu gy'alererwa ekiyitibwa famire era engeri gyekikozesebwa mu mesadi ekozesebwa mu kuleeta abantu okufuuka abayigirizwa kuyita nabo ebyalimu oti tebikola kyoba ni Bible schools weeziri ziyambye naye teziyambye nnyo kubanga zizimbiddwa ku musingi gwa denominations gwa njawukana Pawulo ayogera mu Bikola ya 20 n'agamba nti n'ayita abakadde b'Efeso
yamala ebbanga ng'aweereza n'abagamba nti seekekanga kubabulira kuteesa kwa Katonda kwonna naye kaakano ŋŋenda mwekuume mmwe n'omwoyo mutukuvu mwe yabassa okubeera abalabirizi b'ekisibo ekyekkanisa yennyini gyegulira n'omusaayi gwe ekintu ekyo kya muwendo nnyo eyo famire ye naye mummwe malina ogenda mbabuulira nti emisege emikambwe giriimuka tegirisaasira ne mummwe muliimukamu abantu ku mmwe abayigiriza ebintu ebikyamu okwesikira abayigirizwa okiraba ssebo mu famire ya Katonda mwayimukamu engeri ezaagala okuyigiriza ebintu ebikyamu beeyawulirekamu abo bavaako ba fugitives Kayini teyaweebwa mukisa abaana ba Isirayiri baabeera n'omugugu ogw'okutunda muganda waabwe paka nga batabaganye denominationalism bwekyo bweri bakwiye kugujjula ekigambo mutilate okwata ekintu ekiramba n'okwakula basala ente wano erufula tebatematema butemitemi bakola mutilation n'ayawula enkwakwa n'agissa wali n'aga kino kisambi n'akissa wali n'enkoggo n'agissa wali n'emmolokoni n'amuteeka wali kaakati sitaani atugujjula bwatyo n'atufuula abanafu naye okuggyako nga tutegedde obukulu bw'obumu ne tutambulira mu bumu omukisa gwa Katonda gwonna ogwogerwako tuloota ki muloote njagadde okufundikira nti kibi okusanyukira mu njawukana zaffe tukaabe olw'enjawukana zaffe kubanga zituggyeko obulungi bwa Katonda obw'okukulaakulana tufuuka abayigirizwa be mu Kristo tunaayongererako awo kigula ayongerezako naye nga ndaba abasajja denomination baziwa ebitiibwa kale waliwo n'ayigiriza ng'agamba nti agiwa ekitiibwa kugamba ng'alaba kyabwa Katonda asomeko mu Ezeekyeri 47 olugero luno olumu omugga guno guba gutambula nga gukulukuta gugenda kya n'emu naye obwagala okwawukana ku mugga abuyiwamu omunnyo tebuyinza kubala mukisa tulabe nga tusaba obwana emitwalo 3 mwaka gaaga gy'oyogeddeko wandibanga kano kawawaatiro kino kisambi kino kisenga bigatibwa wamu gufuuka omugga gumu gw'amaanyi katusabe Katonda affe omulungi twagala kubuuza na kuwakitiibwa olw'ebigambo by'otuwadde nsaba buli mmeme biwulidde ebirowoozeeko ebifuutizeeko tubigyewo amagoba tugenda kukola Mukama kisaba otuwomukisa eri emirimu gy'emikono gyaffe embeera gye tuyitamu tweyongere Mukama ogiteeka kubanga esusse ku bw'obulamuzi ennyo oligulumizibwa bulinyera Mukama waffe Yesu amen. Omuntu atabangusa omwoyo eyo yebadde program ekyumulo kya Mukama waffe wano ku Spirit FM 96 katanyaza 6 okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0 omuntu atabangusa omwoyo tukwaniriza mu program ekyumulo kya Mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katanyaza 6 Mukama yerozibwe amina nnyo tuli ku Speed FM 96 katonyeze 6 essaawa ziri 12:09 ndi Sabina Kaggwa ne mugana wange Kigula Peter sebo weza kulwala sebo obuuza ku bantu sebo yonna gye musinzira okubanga muwuli tubaagaliza okuwuliza okulungi anjakulamusa bonna abagole okugenderedde nga bulijjo ng'abagenderedde okuwuliza puroguramu eno ebeerawo buli lunaku olwa Mande n'olwokusatu essaawa eziti jjukidde kojja wange Ndawula gy'osinzira yonna n'abenju nkulamusizza kuba nakitegeera nga ennaku zino naawe obeerako ku mpewo leero nsookedde ku ggwe n'abalala bonna abagiguddeko obugwingo obadde otambuza akalimi n'ogigwako tusaba Katonda akubeere naffe atubeere tugumiikirizaganye ate tuwulirize ebigambo ebiyinza okugasa olunaku olwaleero nga bulijjo kantumire ku Ssenga Yunia Nalukwago nti nkwagala nnyo Mukama akumpeera omukisa akulabisa omusana okutambula gukulembere okutuuka mulango gwawo gwe n'ennyumba yo n'abantu bonna maama wange Ane namulabyeko nenisanyuka nga Mukama amujjanjabye atambula ali bulungi okusinga amawulire ge nali mpulidde mu kusooka omwami n'omukyala Musisi nabakomyeko awo naye mbalamusizza nnyo ati n'abooluganda abali okumpi n'abali ebunaayira ntera okubazingira amunenga nti Mukama abampeere omukisa
ne bonna abayimira n'obuweereza buno kubanga bugenda mu maaso nkyabongera siganize mbasabira omukisa kuba mugulina naye nsaba Katonda abawa amagezi agabayingiza mu mukisa ogwo mugutambuliremu mugweyagaliremu mukulaakulane n'ensi etegeere nga mwaweebwa omukisa kubanga mufuuse omukisa eri abantu bonna abaweebwa omukisa ku puroguramu eno ebo mbimazeeyo ndowooza naye negase ku muganda wange okubatumira mwenna gye musinziira basumba banaffe